Kidola leo government ingeita ministro ya njigiriza. Yamaze do kulambika kungile chisawe chewe njigiriza. Jechigendo kugula wakusapazi saba na begwango kudamu kutukize misomo jabwe. Kuntandi kwa yomwako gujo lvanywa le miake juku nukirizo kuwele bidi. Ngaba hizi nabasome sabali wakaba tude. Mochiseda chinobuli mzada alimu kutema mpenda. Kuwaja gendo kujia simbia ziza ya ba na be masomero. Olo kubanti banje milimu jabwe jako sibwe chulade COVID-19. Atenga balane jebuli enote jiguru wanga. Mombele ne chibine chitawe nzikiriza mugwanga. Chi Interlady Just Council of Uganda cha galaba kuru neba nanyini masomero gonda mugwanga. Bale mekulo uza kucha kuongeza no kupalu sebe salebi ya masomero. Wadenga bako seduwe chilwade COVID-19. Wabula bachimanyenti nabazade bako seduwe chechimo. Budi omugwe chipu atako aloze kumune echoku geza. Ngaba nanyini masomero. Obuta wanika nyo bisale. Ni wankubadenga nabotu labanga banina obuzivu. Obo kuyimiliza wa masomero gabwe. Tuba saba. Bagezeko okutekera wakati belowozeeko ku mbeera gibayitamu naye ate n'okulowooza ku bazadde abali mu mbeera enzibu ey'ebyenfuna mu kiseera kino olw'ekirwadde kino ekya nawokera wa COVID. Bino bibadde mu bubaka bw'omwaka bwe baweereza bannayuganda nga babakulisa omwaka 2021 ogubaddemu okusomozebwa okutagambika n'okubaagaliza okujja okutambula obulungi. Okubanga buli omu afaayo eri munne mu bitundu mwe tubeera. Okulaba nga tuyamba kwa abo abateesobola okubalabirira n'okubadduukirira. Nga twolekera ennaku z'amanzaali ga ssekukkulu, bano basabye abantu bonna obutaddi budansimbi nga bazimalira mu byokulya kubanga basaanye okukimanya nti okuza abaana mu masomero nakwo kusembedde. Abantu baleme okudiibuuda ensimbi mu kulya nga batalyangako. Ssekukkulu ya nnaku mba temulya nga batalyangako. Na ye liya kechisoboka atote ni kaka sente akokusasuira omwana fizi kubange naku ziweddeyo. Basabye abagoba b'ebidduka obutayongeza bisale bya ntambula ekiyinza okuviirako bangi okulemerwa okugenda mu byalo okwetaba n'abantu babwe mu kulya ennaku enkulu ssaako n'okukubiriza bannayuganda okwerinda ebikolwa eby'obutujjo. Abalina ebidduka eby'abantu obutongeza bisale ebiyitiridde mu kiseera nga bwe mutera okukola tubakubiriza okulaba nga tufaayo kulowooza ku balala naye ate n'ekyokuna okulaba nti buli omu afaayo olw'ebikolwa bino eby'obutemu ebiyinza okubalukawo mu biseera bino abantu nga bali wamu. Mu ngeri yemu ekibiina kino kisse omukago n'ekitongole ekirwanyisa Mukenenya mu ggwanga ki Uganda AIDS Commission mu kayofube gwe batumye National HIV Action Plan for Faith in Uganda ng'agendeddwa mu bannaddiini okwenyigira obutereevu mu kulwanyisa Mukenenya aggwewo ng'omwaka 2023 tegunnatuuka. Kasi ndabira ddala nti kuno okolera wamu ne Structures as Church na ne structures za religious communities zonna tugenda kubanga tusobola okutuuka kwezo kye twagala. Bannaddiini beeyamye okweyambisa ebituuti kwe basumbira endiga zaabwe okuyisaako obubaka obusomesa abantu ku Mukenenya nti kino kijja kuyamba nnyo okulinnya Mukenenya ku nfeete kubanga bannayuganda 99% balina enzikiriza mwe bagwa. Kukendeeza ku kusosola abantu abalina siriimu nga kiva mu ffe nga ffe ffennyini bannaddiini ffe tukitadde mu nkola ffe tukyongeddemu amaanyi okulaba ng'abantu balekerawo okusosolwa abantu abo abalina siriimu. Leonard Kitanda, BBS Terefaina, Gambuze.